ebyabaana, ebyabenju, ebyabooluganda abako n'ab'emikwano gya Pasita Augustine Yiga olw'okufa kwe. Okufa kutuuka ku buli muntu, kyokka tekumanyirikika. Manyi bulungi nti wadde pasita wammwe agenze n'ennaku ezeyalwala mwamanya, naye temwalemye kwekanga ng'amawulire gafulumye. Tubasaasidde nnyo bannaffe. Singa pasita Yiga yali yeenyooma, singa pasita Yiga yali yeenyooma oba singa yali yeekubagisa, tyandisobodde kutuuka ku ebyo bye yatuukako mu bulamu bw'ogeraageranya gye yava eyeerookola. Mu ngeri eyo, ebyo bye yasobola okukola, tugambe kanisa eno mwe tuli mugiraba, somero, ttivi, ebyo bibeere essomo eri ffenna nti bw'omalirira osobola okutuuka ku birungi, ebirungi nkumu.